Runaku lwetutongozza campaign ene yo abayimbi okutumbula ebitone by'abayimbi abali mu Uganda. Kitegeeza nti muna Uganda aliyeyo yonna asobola okuyimba nga bwe twababuulira juzi, asobola okuweereza eddoboozi akatambi ka video ng'ayimba ng'ekigendererwa kya kwetaba mu mpaka ez'okuyimba eziri ku lukalu lwa Afrika mu mawanga 13 Airtel mwekolera. Aba mwena abaliyo abatulaba bwobanga tonaba kuteekayo submission yo genda ku simu yo ka video ka dakiika emu yokka we recording oba okwata mujiranwa ku recording ng'oyimba nga temuli nsaasi, temuli ngoma, temuli ki nga ng'oyimbira ddala dakiika emu. Genda ku www.thevoice.africa teekayo ka video yako. Genderwa ebinene ebirimu ekyo nti abaana aba balondeddwa mu submissions ezo musanvu abaana ava mu Uganda buli omu ajja kufuna dollars 15 n'ebitereke biva mu Airtel. Naye ng'agenda kulinyenyonya agende Nigeria waayina omukisa okuwangula obukadde 38 bweddu bw'anaaba awangudde ate engule ng'agirese mu Uganda. Abannayuganda twetabemu bangi naffe tusobole kutuuza ku Nigeria ki akazito nga Bannayuganda balaga nti basobola okuyimba. Kyekigendererwa kyekituleese wano. Byabusubuzi kakati bitututte mugaziyo.